QC. Okay. Buzibu ki obuli wano olunaku olwaleero? Obuviiriddeko n'abantu bobba siba. Obuzibu obuliwo tebutegeerekeka kubanga emisango egiri mu kkooti byanjawulo ne bye mbadde nsuubira nze ng'omuntu. Emisango gye batadde ku baana si gye nandisuubidde. So kati sikitegeera bulungi ekintu ekyo, simanyi kigenda maaso mu kkooti nze ng'omuntu. Emisango gino gyajja gitya? Emisango ebyaba byabaawo lwali sitoori yafuluma era nga yali ntuufu nti omukyala kiranti omu yajja mu kifo kino funa ebyokulya n'ebyokunywa then ne bamubbirako ssente baliwo ekifo kyaffe ne bamubbirako wano ssente then DPC actually n'agenda ku polisi oluvannyuma nnyo n'aloopa ne bajja nga baagala footage ne bagamba nti bampeemu obudde mubawe enkeera ne batasobola kugumiikiriza ne bateekamu embeera DPC naku amasasi mu kifo kino kakati nga omuzibu nawo avaawo kkooti esazeewo. Kkooti kyesazeewo abaana ebasindise mukomera paka ennaku z'omwezi nga musanvu mpaka bakomewo bakole ki beewozeeko ndoza bwe bagamba. Emisango ki ogubasaba? Emisango gye bataddeko amberesi abaana abasinga tubadde mu kkooti. Emisango gye bataddeko baddeko obstructing police officers, inciting violence, wrongful confinement, conspiracy, neglect to prevent theft. Kyesimanyi babikwataganira wa n'omusango because actually in real sense complainant omutuufu simulayi mu kkooti. Complainant omutuufu yandibadde mukyala babako ssente naye kati obudde buno poliisi evunaana ate evunaana ffe nga si complainant yennyini omutuufu si yaliwo kati poliisi ye complainant kyesimanyi kikikomplaininga. Kikyemuzaako nga kyusi kampani. Ensonga ezisinga obungi zonna zikwasiza looya era looya zandolinga zire kinaddako looya ajja okungaidinga mu ekyo kiddako okyemanyi buli kimu kigenda mu maaso.